myaka 7 ng'olya ebyensolo bye birya nga ddu wamuyita mutya ng'ekugwako. Praise God. Ntolyoka otegeere nti oyo ali waggulu avugira mu ggulu ate in the kingdom n'omu nsi n'omu bakabaka b'omu nsi. Praise the Lord. Verse 18. Nti balyoke bategeere abatukuvu balyoke bategeere ng'oyo ali waggulu ennyo yafugira mu bwakabaka obw'abantu era nga abuwa buli gw'ayagala era ng'aguza ku bwo asinga abantu bonna obunaku. Amiina. Praise God. 18 ekirooto ekyo nze kabaka Nebukadduneeza nkirabye, naawe ggwe Berutasaza tegeeza amakulu, kubanga abagezigezi bonna ab'omu bwakabaka bwange tebayinza kuntegeeza amakulu, naye ggwe oyinza, kubanga omwoyo gw'abakatonda abatukuvu guli mu ggwe. Kati kabaka Nebukadduneeza agamba Danyeri nti munange nvunule ekirooto kino, teri malala yonna asobola kukivunula kubanga gwe olinako ki? Omwoyo mutukuvu. Praise God. Kati Danyeri amugamba ki? Nti awo Danyeri erinnya lye Berutasaza n'alyoka yeewuunya akaseera n'ebirowoozo bye ne bimweraliikiriza. Kabaka n'addamu n'ayogera nti, Berutasaza, ekirooto kireme okweraliikiriza newankubadde amakulu. Berutasaza n'addamu n'agamba nti, mukama wange, ekirooto kibe eri abo abakukyawa, nti n'amakulu gaakyo eri abalabe bo. Amiina. Praise the Lord. Danyeri yatunula ekirooto kino n'agamba Katonda wange kino kimugambe oba ndeke, kubanga ekimugamba asobola n'okunzita. Praise God. Kati kwe kumugamba nti mukama wange kino kirooto nti singa kiri ku balabe bo nga nti kitebeera ku ggwe. Praise God. Verse 20. Omuti gwe walabye ogwamize ne guba gw'amaanyi, obuwanvu bwagwo ne butuuka mu ggulu, n'okulengera kwagwo mu nsi zonna. Amalagala gwagwo malungi n'ebibala byagwo bingi, era mu gwo mulimu emmere emala byonna. Nti n'ensolo ez'omu nsiko ne zibeera wansi waagwo, n'ennyonyi ez'omu ggulu ne zituuka ku matabi gaagwo. Amiina. Praise God. Ye ggwe 22, ye ggwe ayi kabaka akuza n'abo n'oba w'amaanyi, kubanga obukulu bwo bukuze ne butuuka mu ggulu. Nti guno muti ye ggwe kabaka. Praise God. Nti you are the strongest in the whole world and all the riches are for you. Praise God. All the riches under heaven are for you, and you have dominated the whole world. You are the one. Praise God. Verse 23. Nti ne batuuka mu ggulu n'okufuga bwo ku nkomerero y'ensi zonna. Nti era kubanga kabaka yalabye omutunuzi era omutukuvu ng'akanga ava mu ggulu, era ng'ayogerera nti, temera ddala omuti oguzikirize. Era naye n'ekikonge ky'ekikolo kyagwo kirimera ku ttaka nga kiriko ekyuma n'ekisibo eky'ekikomo mu muddo gw'omugonvu ogw'omu nsiko. Amiina. Nti era omutukuvu, nti walabye omutukuvu ng'akanga ava mu ggulu n'agamba guno omuti bagusale. Praise God. Era ekikonge basibeko ki? Ekyuma kibeerewo. Praise God. Verse 24. Nti era nti amakulu ge gano, ayi kabaka, era ly'etteeka ly'oyo ali waggulu ennyo erijjidde mukama wange kabaka, ng'aligobebwa okuva mu bantu, era olibeera wamu n'ensolo ez'omu nsiko, era oliriisibwa omuddo ogw'ente, era olitoba omusulo ogw'omu ggulu, era ebiseera 7 birikuyitako, okutuusa lw'olitegeera ng'oyo ali waggulu ennyo y'alifugira mu bwakabaka bw'abantu, era abuwa buli gw'ayagala. Praise the Lord. Verse 26. Nti era kubanga abalagidde okuleka ekikonge ky'ekikolo ky'omuti, obwakabaka bwo
bulinywera gy'oli bw'olimala okutegeera ng'eggulu lyerifuga. Amina. Praise God. Oganategeera nti there is kabaka in heaven who rules in heaven and the kingdom of men. Ubwo alitegeera alikomezebwawo era kijja kuddamu kikule butya. Praise God. Verse 27. 27 nti kale ayi kabaka okuteesa kwange kukkirizibwe mu maaso go era omalire ddala ebibi byo ng'okola eby'obutuukirivu n'ebikolwa byo ebitali bya butuukirivu ng'osalira abaavu mpozi n'okuwummulako okwongerwako. Amina. Praise the Lord. Kati Daniel amuwa amagezi n'amugamba kabaka ebibi byo munange biveeko oba obivuddeko ojja kusigala ng'ovuga nga bw'obadde obuganga bwo ojja kubusigaza. Praise God. Naye kabaka ani Nebukadneza teyamuwuliriza. Tweyongereyo. 28 nti ebyo byonna byatuuka ku kabaka Nebukadneza emyezi 12 bwe gyayitawo yali atambula mu lubiri lw'e Babilooni. Kabaka n'ayogera nti kino si Babilooni ekikulu kye nazimba okuba ennyumba y'abakabaka n'ayezimbira. Praise God. Weewaawo nti kye nazimba okuba ennyumba y'abakabaka n'amaanyi ag'obuyinza bwange olw'ekitiibwa eky'obukulu bwange. Amina. Ntiraba ekibuga kye neezimbira ku lwange n'obugaga bwakyo n'ekibyange. Praise God. Muwulira amalala ago. 31 nti ekigambo kyalinga kikyali mu kamwa ka kabaka eddoboozi ne ligwa nga liva mu ggulu nti gwe kabaka Nebukadneza kyogerwa eri ggwe obwakabaka bukuvuddeko. Kati nti ebigambo byali ayogera nga yeewaana byali bitanaba kumuva mu kamwa. Eddoboozi ne liva mu ggulu ne limugamba kabaka Nebukadneza obwakabaka babukuggyeko. Praise the Lord. 32 nti era onoogobebwa okuva mu bantu era olibeera wamu n'ensolo ez'omu nsiko era olirisibwa omuddo ogw'ente era ebiseera 7 birikuyitako okutuusa lw'olitegeera ng'oyali waggulu ennyo yalifugira mu bwakabaka bw'abantu era abuwa buli gw'ayagala. Amen. Era bakiseemu ne bakikakasa n'akitegeera nti agenda kumalayo emyaka 7 nga bw'alya ki omuddu. Praise God. Until ungalitegeera nti waliwo Katonda avugira mu ggulu era ndi the kingdoms of men. Praise God. Verse 33 nti mu ssaawa ey'ekigambo ne kituukirira Nebukadneza n'agobebwa okuva mu bantu n'alya omuddo ng'ente n'omubiri gwe ne gutoba omusulo ogw'omu ggulu okutuusa enviiri ze lwe zaakula ng'ebyoya by'empungu n'enjala ze nga zanjala ez'ennyonyi. Amina. Ngati bwe yabeera ng'ekisolo. 34 nti ennaku ezo bwe zaggwa eza Nebukadneza ne nnyimusa amaaso gange eri eggulu amagezi gange ne ganziramu ne neebaza oyo ali waggulu ennyo ne mmutendereza ne mmuwa ekitiibwa bwe yabeera omulamu emirembe n'emirembe nti kubanga okufuga kwe kufuga okutaliggwaawo n'obwakabaka bwe bwa mirembe na mirembe. Amina. nti n'abo bonna abatuula mu nsi abalowooza nga si kintu era akola nga bw'ayagala mujje ery'omu ggulu era ne mu bo abatuula ku nsi so tewali ayinza okuziyiza omukono gwe newankubadde okumugamba nti okola ki. Amina. Praise God. 36 nti mu kiseera ekyo amagezi gange ne ganziramu n'olw'ekitiibwa eky'obwakabaka bwange obukulu bwange n'okumasamasa kwange ne binziramu. Praise the Lord. Nti mu kiseera ekyo amagezi ge ne gamudira. Praise God. N'obwakabaka bwe ne bumudira. Praise the Lord. Let's go back to Revelation chapter 13 verse 4. Tubadde ku verse 4. Okubikkulirwa essula ey'13 n'olunyiriri olwokuna nti ne basinza ogusota kubanga gwawa ensolo obuyinza bwayo ne basinza ensolo nga boogera nti ani afaanana ng'ensolo
era ani ayinza okulwana nayo. Then go to verse 3. Olwokusatu nti n'endaba omutwe gumu ku mitwe gyayo nga gufumitiddwa okufa, n'ekiwundu ky'okufa ne kiwona, n'ensi zonna ne zigoberera ensolo eyo nga zeewuunya. Continue verse 4. Nti ne basinza ogusota kubanga gwawa ensolo obuyinza bwayo, ne basinza ensolo nga boogera nti ani afaanana ng'ensolo era ani ayinza okulwana nayo. Ne wabeebwa akamwa akoogera ebikulu n'eby'obuvvuuzi. And they fell down because from verse 3, and one of his heads seemed to have a deadly wound. This was one of the empires which had a wound. Praise God. We saw that the other. Let's go back to Daniel chapter 7, verse 4. Daniel chapter 7, verse 4. And verse 4. Weewaawo nti ey'olubereberye yalinganga mpologoma era ng'erina n'ebiwawaatiro by'empungu, n'entunula okutuusa ebiwawaatiro byabyo lwe byamenyebwa, n'eyimusibwa okuva ku nsi, n'eyimirizibwa n'ebigere bibiri ng'omuntu, n'eweebwa omutima gw'omuntu. Kati the other scripture from Daniel chapter 4, awamagezi ge gamudira. Praise God. It describes this scripture here. Kati Nebuchadnezzar bamukomezaawo avudde mu nsolo. Kino kitabo kya Bible kukitegeera. One scripture may mean something of the present or recent past. Another scripture may talk of the following each other, but may talk of the end times. Praise God. Amen. So this scripture, there is scripture where they have lifted Nebuchadnezzar from the forest where abadde alya omuddo ne bamusama amagezi n'afuuka omuntu. Kati wano it is describing this scripture here. Praise God. And he was made to stand up upon his 2 feet. He became a man again and stood on his 2 feet. The other time he was growing like animals. Praise God. And he was given a man's heart. The other time he had animal's heart. Praise God. Verse 5. Okubikulirwa essula y'e13. Nedda tukyali mu chapter 7 kubanga njagala mutegeere bino bisolo. Daniel chapter 7 verse 5. Wow. Daniel 7 n'olunyiriri olwokutaano nti era laba ensolo endala ey'okubiri yalinganga ddubu era yali egulumizibbwa ku lubirizi lumu n'embirizi 3 zaali mu kamwa kaayo amannyo nga gazikutte ne bagigamba bwe bati nti golokoka olye ennyama ennyingi. Amiina. Kati Medo-Persian empire nti eyimiridde ku kugulu kumu. Okugulu kumu ye Persia. Persia was stronger than Medi. Abamedi bali weaker than Persia. Kati kwe kulaba nti yimiridde ku kugulu kumu. Praise the Lord. And it was like, it looked like a bear. Praise the Lord. And it had 3 ribs in its mouth and between its teeth, and it was told lies and devil. During when Belshazzar, King Belshazzar, yakwata ebikopo bya Mukama n'abinyweramo n'abaddu be. Kati luno lwali lwe lunaku ekyekiro. Praise God. Kati Katonda agambye Abamedo-Persia, Cyrus ne Darius, mugolokoke mugende mulwande gwandi devil. That night era bwe bakola ki? Babylon was built between River Euphrates and River Tigris. That area between, we were former Eden. Praise God. We were former Eden where Adam and Eve were body. Praise God. Wali wantu walungi naye kubanga Sitaani yeegulumiza yagenda nekola ki? Nekwatawo. N'amujjukira mu Genesis chapter 11 from verse 1 to verse 9.
obujemu bwe bwatandikirawo nga beegulumiza ne begamba naboka nti tuzimbe omunaala ogunatuuka mu ggulu nti baleme okukola ki kutusaasaanya twezimbira omunaala beezimbire tebazimbira Katonda nti Katonda n'akomawo n'ajja n'abalaba n'abalaba bano bantu ekyo banasobola okukola bajja kukikola kati basaasaanya ensi yonna kati Katonda n'abasaasaanya naye obujemu bwatandikirawa mu Babylon. Praise God. Kati wano nawo bali Babylon bazimbawo ekibuga kati mwekyo kibuga bali inside bateekawo wall inside ng'ebyo walls kati ne baddamu ne bateeka bazimba n'ekiwolu kirala kinene ate nga kiwanvu ne bateekako ebigates biri very strong era ne strong ki ebigalawo these padlocks nga byali very strong kati buli emisana n'ekiro nga bigalewo nga wagale nga tewali wasobola kuyingira kati bano ba Babylonians baali bamanyi nti bo bali safe talisobola kubayingirira n'obwaba ajja atya kati bano ba Medo Persia baali batandika kulwana edda era bwe batuuka ku mugga kubanga bano bali wakati y'emigga those rivers nga tibasobola kwambuka mangu kyabatwalira emyaka 2 okulaba nti badaivatinga river Euphrates bafuna we bayita bali bantu bangi bali basirikale bangi bafuna we bayita kati kyabatwalira 2 years to divert that river era ekiro ekyo ne bakrossinga era ne batuuka wali ko ebyo bigates nga bigule mu Isaiah 45 says the Lord says tugendeyo Isaiah 45 Katonda kyagamba Isaiah kubanga bino byonna Katonda tewaliwo ekibeerawo Katonda abanga yabyogera. Isaiah 45 from 1. Isaiah 45 n'olunyiriri olusooka nti bw'atyo Mukama bw'agamba oyo gwe yafukako amafuta kuulo nti gwenkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemulula amawanga mu maaso ge nti era ndisumulula ebiwato bya bakabaka okuggulirawo enzigi mu maaso ge. Lwe luggi Katonda era agamba ni Silas alimu kugamba Silas on. Praise God. Tuddeyo ajja kumugulirawo enzigi kati ebyo bijjuki batuukawo nga bigule tebamanya ani yabigula nebyali bigule kati ne bayingira inside even the other one it was also open ne bayingira bali ku mbaga kati ne bakwata oyo ne bamuta era ne batwitekinga ki obwakabaka. Praise God. Wayongereyo Daniel 7 n'olunyiriri olw'omukaaga nti oluvannyuma lw'ebyo ne ntunula era laba endala ng'engo eyalina ebiwawaatiro 4 eby'ennyonyi mu mabega gaayo era ensolo yalina emitwe 4 n'eweebwa okufuga. Amiina. Eyo yali Grecian Empire. After 200 years kati nabo Katonda bazukisiza bagenze. Praise God. Barwanye nani n'aba Medo Persia kati naye ono yali abafukira emabega y'ono mwami Alexander the Great. It was a foreign angel which was in the form of a leopard. Ba Medo Persia bali bear asimanyi mu Uganda bakiyita bear kati bano ba Grecian Empire bali it was a lion. Praise God. This beast mwisirawa beasts njogera ku mitwe oba njogera ku biki they are these beasts. Praise God. Tweyongereyo olw'omusanvu nti oluvannyuma lw'ebyo ne ntunula mu ebyo bye nayolesebwa ekiro era laba ensolo ey'okuna ey'entiisa era ey'obuyinza era ey'amaanyi amangi ennyo era yalina amannya amanene ag'ekyuma yalya n'emenyaamenya n'esambirira ebyasigalawo n'ebigere byayo. Amiina. Era teyafaanana ng'ensolo zonna ezagisooka. Amiina. Kati lwe yali Roman Empire yo yajja mu kyuma in form of kyuma iron ng'ezokusaanyawo buli kintu kyonna era teyafaanana naki n'ensolo endala. Praise God. Nti era yo yalina amayembe 10
olw'omunaana nakebera amayembe era laba ne wamera mu go ejjembe eddala ettono ne mu maaso gaalyo 3 ku mayembe ag'olubereberye ne gasuulibwa ddala era laba mu jjembe eryo mwalimu amaaso ng'amaaso g'omuntu n'akamwa akoogera ebikulu. Amina, praise God. Nti kati ensolo yo yalina amajembe 10, amajembe means nations. Kati gano majembe 10 wavayo ate akajembe kalala kamu. Eno ye Antichrist. Kati tuli mu biseera by'oluvannyuma, praise God. Ndowooza mulaba engeri these scriptures following. Katonda engeri gye yawaamu obubaka bwe, praise God, yawa up to the judgment chair. Tujja kubiraba byonna nga abiwa abantu basajja baaliwo myaka 5 before Christ was born, nga Yesu tanaba kuzaalibwa. Tulabye mu Isaiah 45. Isaiah yabeerawo myaka 8 nga Yesu tanaba kuzaalibwa, naye era bugamuwa buno bubaka, praise God. Kati okutegeera kino ekitabo timugamba nti bananga tuzizizayo emabega. Tosobola kutegeera Revelation, the book of Revelation, nga tuzeeyo emabega olabe Katonda yayogera ki, kubanga biri ebibeera fulfilled yayogera, praise God. 8 olw'omwenda nti nendaba okutuusa entebero ezaateekebwawo n'omukadde ey'akamala ennaku nnyingi n'atuula. Ebyambalo bye byali bitukula ng'omuzira n'enviiri ze ez'oku mutwe gwe ng'ebyoya by'endiga ebirungi. Amina, praise God. Isibawo kati ndowooza mulaba kati tuli ku judgment chair, praise God. Wano tuvudde ku Antichrist. Antichrist ge kajembe kali katono era akajja ne kalwana n'amayembe gamu 3 ne gagakutulako. Gano mayembe 3 gali gajja kubeera Egypt, Ethiopia and Libya, praise God. Ajja kujja alwanyise ezensi era zikube wansi. Obwazikuba nazira ensi endala kubanga bajja kumutya bamwegatteko, praise God. Kati ensi 10 zegatte ku Antichrist okulwanyisa ani? Israel bagisanyewo, praise the Lord. Kati ebyo byonna nti bijja kubeerawo kutuusa when this white chair judgment comes, praise God. Attaining eno judgment chair, and I considered the horns, and behold, there came up another small horn, a little one. This little one is the Antichrist, before which 3 of the first horns were plucked up. The 3 horns were Egypt, Ethiopia, and what? And Libya, praise God. Kati damo December where the ancient of days. Tukomi wano nti entebe ye yali nnimi za muliro ne bannamuziga baayo muliro ogwaka. Amina. Nti omugga ogw'omuliro ne gutiiriika ne gufuluma mu maaso ge. 10,000 bamuweereza n'olukumi emirundi 10 bayimirira mu maaso ge. That is the throne of heaven, that is throne of God. Evaamu omuliro kwegamba ntiisa nti era n'enkuyanja y'aba saints they serve him there, praise God. Nti omusango ne gubaawo ebitabo ne byanjuluzibwa. That is judgment day, praise God. Kati eno he has jumped so many years to reach the judgment chair, praise God. Ajampinze neno gye bali mu bwawaguse, ajampinze neno gye tulimu, kati judgment chair. Kati this judgment will come after the battle of Armageddon. This battle of Armageddon olutalo lugenda kusembayo Yesu bw'akomawo omulundi gwakubiri. Omulundi ogusooka Abaisiraeli bamugaana. Kati guno ajja kukomawo atwale church. Kyebava batuwa ekitabo kino twegendereze tutambule bulungi nga Yesu nga bali Abaisiraeli bwe bali bajja ne bakola omukyala we bamutwala
bwatyo bw'alijja n'akwakula omukyala weffe atutwale. Praise God. Kati okukomawo Zakaria chapter 14 verse 5 tujja kukomawo naye ng'aza okulwana olutalo olwo. Kati obwamala okululwana ne lugwawo, kati ffe tujja kuvuka naani ne Yesu in that new kingdom. Era New Jerusalem will come down and sit on top of Jerusalem there, kubanga that time ajja kujja ne musisi ajjako nti ogwo musisi gujja kubeera ogusooka n'ogudda n'ogusembayo gujja kuba gw'amaanyi, kubanga ebizimbe byonna bijja kuba wansi, ensozi zonna zijja kuba wansi, buli kintu kyonna kijja kubeera wansi. Praise God. Era bijja kuziika bantu bangi. Praise the Lord. Kati ni Jerusalem gino myaka gyonna bano ba Israelites, all those Israel government Israelites babadde bagezaako, kubanga East Jerusalem, King David city, eri ku kasozi kaayo. West Jerusalem, which is Moriah, eri ku kasozi kaayo. Era ako kasozi we mulaba eri that mosque, that is Mount Moriah, where Abraham was told to go and take his son Isaac to do what? To sacrifice. That's the same Mount Moriah where King David, 2 Samuel chapter 24, where yagula from Alauna ukola sacrifice ya Katonda kawumpuli yali ng'eta abantu enyirire. Praise God. Kati Daudi yagulawo wonna ng'ategekawo bazimbewo ki ekaalu ya Mukama, naye Katonda n'amugamba olina omusayi mungi kuki ku ngalo zo, omutabani we yagenda kunzimbira. Praise God. Era King Solomon yazimbaawo ku Mount Moriah, which is West Jerusalem. Kati West Jerusalem gye baakomerawo basanga Abaisilamu nga beekwatawo. Even in East Jerusalem yasanga, kubanga bo baweera mu bwawanguse Arabs bonna ne bajja ne babeerawo. Praise the Lord. Kati bwe baakomawo nga bavudde mu bwawanguse baaganirawo, naye Israelites ne beekula, abaali baagala kweguza ne beetunza ne bagenda. Kati Israelites nabo nga baleeta balala babeere abantu bangi. Praise God. Kati kuva olwo nga bafuuse nation in 1948 bagezaako kukola wamu. East Jerusalem and West Jerusalem, wano wali the Valley of Hinnom, the Valley of Kidron, ezo valley zimuzimanyi. Kati bagezaako kuzisiba bibeere ki, naye nga tebabisobola. Praise God. Kati ogwo musisi ogujja kujja ne Yesu nga tukomyewo naye gwe gujja kukoza ki, kubeera flat. Kati New Jerusalem, Revelation chapter 21, ejja kuka etulawo waggulu, ejja kuba ng'epima 1,500 miles in the width and in the length and in the height. Kati ejja kujja etulawo. Kati ffe n'Abaisiraeli bajja kuba nga bawa obulamu bwa Katonda, bajja kukola ki? Tujja kubeera wamu nga King David yafuga under King Jesus. Praise the Lord. Amen. Kati after that nga ffena tujjawo, after tujja kurulinga for 1,000 years. Kati kuba after 1,000 years, this judgment will come. You can see from all that time Katonda waweera obubaka buno up to that time, that's when the judgment will come. Now, judgment will be for those people who died without accepting Jesus. Abafa bona kuva ku Cain up to that time, great tribulation. Abo bona abafa nga tebawadde obulamu bwabwe Katonda be bajja kulabika wano mu maaso gani ga Ancient of Days, nga basalibwa omusango. Ffe tujja kukola ki? Kusalibwa omusango kubanga twakkiriza Yesu. Praise the Lord. Katweyongereyo. Kati bino bisondooza mubirabye. Katuddeyo mu Book of Revelation. The Book of Revelation, chapter 13.
Yeah, verse 6. okubikulirwa 13 n'olunyiriri olw'omukaaga nti neeyasamya akamwa kaayo okuvvoola Katonda neeyasamya akamwa kaayo okuvvoola Katonda okuvvoola erinnya lye n'eweema ye n'abatuula mu ggulu. Amiina. Oyo Antichrist ajja kuba nga yeegulumiza nga yeeyita Katonda. Praise God. Era ajja kuweebula erinnya lya Katonda, aweebule n'eggulu, aweebule n'abo bali mu ggulu. Praise God. Oyo ye Antichrist. Katugende mu 2 Thessalonians chapter 2 from verse 3 to 4. Chapter 2 verse 3 to 4. Second Thessalonians Thessalonica chapter 2 Chapter 2 verse 3 to 4. Abathesalonika ekyokubiri essuula ey'okubiri n'olunyiriri olwokusatu nti omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna. Pawulo abagamba nti kubanga olunaku olwo terulijja wabula ng'okuwakana kuli kumaze okubaawo. Amiina. Praise God. Katawo Pawulo agamba yasanga abantu beetegekedde okuddayo mu ggulu. Praise God. Nga waliwo aba false teachers nga yakomawo